chikire bifo na ya wekume wekumire mukusaba omuntu wo mundafu na amanyi okutuka kuluna kulendi koma u ngebyambalo byo bichatukula omuntu wo mundamulise ngabo lisa omuntu wo kunguru njagala otambulire mu kigambo kyange chekume nyweze ekigambo tambulira mu makubo gange ngenda kudda mangu naye omuntu owomunda asigalenga achatukula kino kye kigambo kyange kikukwasa kisome kirowoolezeemu kitambuliremu ngenda kudda mangu ddala nkuwadde omwoyo wange omutukuvu yaba akulungamya mu buli kyonna ky'oba ogenda okukola Omugole nganyumye atali wobwomu atugende tulabe tugende tulabe mukama yebazibu ulindani emyaka 2022 okyalinda mama gundi nzenzise bya wetaga byendese byendese sokote ako gachali mabaga jangu tugende jangu kwenye wabia bisinga ku oyo yagenda tadda emyaka 2022 omugole wuno ali wanene atudde mu alinzi kibaleme kwerira kuzamweze mbabuulira eno chachi ya bavubuka eyo mubipe mwe byekikade naye kanisa tusobode kunina eyo bibyambalo byenakulekera
sanga munswaziza Yeah.
Limbo, Dako, Lugendora, one